mukwano gwange omulungi ali eyo nkwanizanya program bagamba kibiri abiri mugumu nange Queen Jennifer ku Star TV buli lwakuna essaawa 4 n'ekitundu mpaka essaawa 5 mukwano mbeerawo nnyo naye olwaleero enjawulo eriwo egamba nti tuli tukya nti essaawa kati gye tulimu essaawa eyengedde bwe bammere etuuse ku lujjuliro njagala tulabe biri bitya abeesimbyewo batugamba ki ate leero nina ekibiina kyempise nakyo buli muntu nanyini kibiina kye ndiwaddemu okujja ne katwalo ekibiina ate ekyenjawulo ekikulemberwa bajja kweyogerera tovaawo omulembe program bagamba kibiri abiri mugumu ate mukwano gwange Queen Jennifer buli lwakuna essaawa 4 n'ekitundu mpaka essaawa 5 tubeerako nnyo twaga tutalaga tunoonya bululu abakulembeze baffe tubaza oba tukyusaamu naye mbeera eriwo olwaleero ntambulidde mu ofiisi ey'amaanyi ennene era nga ekulirwa omwami ono ajja tubuulira naye nga buntulenye babiganda bamu ab'ekikofira nga tuli mu tiimu task force ya Yoweri Kaguta Museveni tuli mu ofiisi enkulu wano mu Kampala enoonyeza President Yoweri Kaguta obululu nti omwami ono njagala mbulire yaani akola ki era mu ofiisi eno atuddemu ngaani program bagamba ki sebo oli otya je tuli nyabo obulamu bugamba kinya obulamu bulungi sebo ogamba otya tuli wano swati tunatabu nga tuyogeza maanyi ngate mukulembeze ko bunonyeza obululu bwa maanyi sebo amaanyi nina amaanyi mangi nnyo era nebaza kulwa madamu okujja okutukyalirako mu ofiisi yaffe Queen Jennifer okutukyalirako mu ofiisi yaffe wano ofiisi eno ya NRM National Mobile Task Force bwe tusinze tutalaga eggwanga lyonna nga tunoonyeza President Museveni akalulu ekyamazima matuufu ofiisi eno eri mu Kampala wakati ekyateesa ofiisi wa Kampala wakati ensonga ziriwo zino bbiri wammanga abantu bali bamanyi nti President Museveni talina buwagizi wa mu Kampala naye ng'ekyamazima matuufu obuwagizi mu Kampala we buli bungi tubuyina era tulina abantu bangi nnyo tukyusiza abavubuka bangi nnyo ekyatonzawo National Mobile Task Force kyeyembeera yaliwo mu mbeera by'okwekalakaasa nti ekibuga kyabeeranga amanya go sebo twogedde bingi sinnakumanya amanya go obuyisi mpaka kugoyagala amanya agange nze Lubega Robert wa NRM National Mobile Task Force nga nkolanga coordinator waayo nyabo mwami Lubega mbero nkoze ne bakojjange Lukalu Lubega Bukenya Matovu kale ndowooza omukutu gwe gumu nga timu ya kakati ogambye baali balowooza nti muno tetulinamu bukulembeze like nti President Museveni talinamu maanyi talinamu energy kati olwa ofiisi eno energy tukikola ki tugina kakati bubonero ki obulaga nti obuwagizi energy President Museveni abuyina era tugenda kuwangulira waggulu nnyo kusinziira ku ggusebo essuubi lye nnina era n'amaanyi ge tulina nti President Museveni byakoze bwe tunoonya akalulu tulaba byeraga bwerazi era akalulu ka President kagenda tusumbuwa nnyo ng'ebbanga lyonna libadde kabaawo kubanga ekyamazima amatuufu ebintu ebisinze bingi nnyo byazze nga atuukiriza byadde abannayuganda byadde basinga bannayuganda basinga kufuna ng'abaana basoma amalwaliro mulimu eddagala nga amakubo makole era byonna Pulezidenti tukwebaza mukama waffe kubanga ng'obikoze ebikyabulamu bikyali bitono nnyo ate nga bye byangu okuggwawo biri abiri mugumu program bagamba kinange Queen Jennifer njagala kubuuza kojjange biki byolaba obutono nnyo bw'oyagala okwogera President Museveni bwakyabulamu obutono bwenjala okwongera President byabakwatirako ddala be bantu okutunira ku bantu b'owansi ekyamazima amatuufu abantu b'owansi bakaluzibwa nnyo bantu bali bubi ku bya kigambo kya finance era singa mukama Katonda atuyamba President Katonda n'atuyamba ku nnaku z'omwezi nga 14 buli muntu n'akutiikinga naye kakasiza ddala nti obwagazi bwe tugenda okukulaga nabwe ogenda tulaga omukwano mu gino emyaka 5 kojja oyise wala kukyenda kubuuziza biki byolaba ebibulamu ebikyaganye President wo gwowagira gwonoonyeza akalulu byateekwa okukola omulundi ogujja era omwene ku magezi abikola atya ekyamazima amatuufu nga kwenyeza abantu baavu abantu beetaagamu emirimu gyabwe gyasanyala ddala mu biseera bino eby'obulwadde buno abantu beetaagamu ku nsako waliwo ebintu byetulowozezza nga batugamba nti waliyo ssente z'emyoga ezo abantu bazinoonyeza zikyaganye okukola kutya ezaki ez'emyoga ssente ezo ez'entandikwa ssente zikyabulidde ddala naye singa ssente zisemberako mu bantu abantu ne babeera nga basobola okwetuusaako buli kintu kyonna Pulezidenti ejja kufuga paka bwoli
omukulu lubegane kano njagala kagendewo mbajjukiza abannayuganda bino bigambo si byange bigambo bya Ssekinoomu ate tuli ku TV yaggwanga kyekakasa nti omukulembeze ebigambo bino abiraba kubanga eno puroguramu eteekebwawo ku musingi gwe ogw'okuba nga atunoonya obululu bw'okumanya endowooza z'abannayuganda ez'enjawulo era ng'oli ku Star TV yaggwanga gye tuli era byonna bituuka sebo mpulyeko ku kigambo eky'abamafiya bamafiya kiki bamafiya kubanga bwentula ekibiina kya President Museveni oba ekibiina kya Yero mulimu ekigambo bamafiya muntu mafiya bebaani era tubajjamu tutya okubeera okubanga obukulembeze bwaffe butambula bulungi webale nnyo nnyabo ekigambo mafiya yeyo bantu bannakigwanyiza balowooza nti pulezidenti waabwe yekka pulezidenti si waabwe yekka pulezidenti waffe ffenna ne waliwo abantu abakugira abantu bamafiya bakugira abantu kati nga ssaawa eno tulina ttiimu yaffe ezikuuma ezigira ebipande okunywesa pulezidenti okumusiimuula okukola kutya okujajjatta pulezidenti ne waliwo abantu abeetuuma edda ne bagamba nti ffe tuteekamu ssente nebagenda basokolayo ssente ezo oyo muntu gweyitadde mu mafiya nagenda nasokolayo ssente nagamba waliwo gwe twawulira nga yajja miliyoni 25 za National Buy Tax Force nagenda nazijjayo musima yalabira ebipande ebyo ffe twakolanga bamwoyo gwa ggwanga sente ffe tubeteeramu ssente n'ebipande byonna byayokebwa nekumukubo tumaze tugenda tubizzaako ekituuti tuba tukizaako nyako Uganda munange nkakasa Uganda tujagala ffenna njagala kojja wange ompeeyo ensonga 2 eziraga nti Uganda yiyo nange ekinkakasa nti Uganda yaffe ffenna Uganda yeetaaga ebintu bino wammanga okubeera nga obukulembeze abantu bali mu mbeera eneeteekateeka nga nnungi nga tebalinaako okukalubizibwa kubanga ffe nze ndi musajja wokoma nsimbi enva naye tata waffe eri musuubuzi wa mwanyi zikyaliyo nga bw'ava e Masaka okuleeta sente mwanyi bamuwolanga mpole nebamuwola naye nagenda nakuŋŋaanya emwanyi nazitwala ku kyuma naye bw'aba akomawo ne sente yasulanga waka na sente yasulanga mu nsiko ne sente ezo ate nga sente z'abantu okulaba nga buli muntu gwagenda ziwa aye nobwe baziwadde naye nyini tasula mu nnyumba kubanga abamasuubira nti bagenda kukola kutya bagenda zinona ekita kyali mu ggwanga kyetusinga okwagala nti Uganda yaffe fembi Uganda ennungi okubeera nga mirembe kubanga kyetusinga okwagala tosobola kuba na ssente nga tolina mirembe 2 program bagamba kinange Queen Jennifer mukwano gwange ndine mukwano gwange nga nange mulabanga mukwano gwange y'omu ku basajja embagubagu abalina omukwano simanyi bwagulaga era bwagulina sebo omukwano gwolina ku President Museveni guli gutanyinnyonnyola amannya gange bampita twali bulumalanga abasinga bampita looya nga mpangalira wano ku mini price nga tuwateekawo enkambi eya President Museveni okumujajjata okumuyoyota okumwagaliza abalala okulumya abayaayi President Museveni ebirungi byakoze gwe mukwano gwomunjagala President Museveni wamutegeera namutegeera wano ku mini price nkeera ku maca ne munywesa kacyayi kamata nemuliisa ekyemisana olumu muwa kyennyanja olumu kakoko alyeko omukulembeze w'eggwanga eyo mu State House gy'abeera kasita mumunywesaako wali wembeera nti ekintu kiba fayini olweggulo ne muwa ku busera mbeera munywesa ku birungi byatukoledde ng'enguudo ng'amalwaliro ng'amasomero ebyo ebigezezaako okuluma abayaayi abange 2 mu program bagamba kinange Queen Jennifer buli lwakuna tosibwa ate nkujjukiza program Africa Corner buli lwakubiri essaawa 5 mpaka essaawa 6 n'ekitundu omuweereza y'omu engineer Queen Jennifer ate program zanjawulo eno yo nkusanga gy'obeera kyova olaba ntambudde ku luno leero ndi eno ate n'abalala teweeyibala nawe wonkyatuuka 2 mu program bagamba ki ndi bulungi nnyabo oli bulungi okakasa nkakasa amanyako amanya nze Nakate Florence nga ndi kansala nzize kuba kansala LC3 Salama asangibwa Makindye bagisalamu batya Salama bagisala mu Makindye ne batwawulamu emiruka ne tuvaamu emiruka 5 kati mu miruka 5 bwentutte omuluka ogumu oguyitibwa Greater Nakinyogozi kakati mukwano kwe nesimbye ku kaadi ya NRM era nga ndi flaga beyala nyabo nyabo nakutte kaadi ya NRM kati tandikirawo wenyini Nakate ndaba nze onyirira bogenda okukiikirira bananyira okutuuka
njabanyiriza mukama wange ebigambo kasa President Museveni abeerawo ebigambo ebyo ndakati banange si byange nakati njagala ombuulire ggwe awoli biki byolaba omukulembeze byakoledde abakyala ebintu bingi sibitenda kubanga ebintu byenjogera ku President Museveni byakoledde abakyala babadde mmanju emyaka gyonna naye okuva President Museveni bwe yagenda ku bukulembeze yatandika okusomesa abantu n'abakyala nga mubatwalidde n'atuyigiriza okukola nze ndi mukyala mukozi y'ensonga lwaki nyirira ne bakyala bange benkiikirira kubanga ndi w'abakyala ku kyalo era banteekamu obwesige ne batusimba ku migongo ne batulonda olwa saavisa tewakankana nedda nnyabo era gwe neesimbawo naye maama wange namukubira wala banafuna obululu 37 nafuna 78 kitegeeza ndi mukazi mwesimbwa ate omukozi kikyo ekikuleetera okugamba nti nno ojja kusobola nkimanyi nti nsobola kubanga ndi mukyala mukozi ndi mukyala mwenkanya ow'amazima ate alina potensu mu bakyala bonna eyeebuuzibwako abakulu n'abato era ennyabo ndi mukyala muzadde w'abaana 8 nfumbya sinobangako emyaka 25 naye bondaba ninga wa myaka 18 ebigambo bibi byonna nakate ebigambo si byange byaffe ffena abawulira mu Uganda nakate ekibiina kyo biki byosobola oga nti mukama wange bwakomawo Queen mbadde njagala ku luno lwadda kino tubeere nga nakyo tukifuna mu tiiki nga bwogambye ku kyabakyala okubajja emmanju kiki kyoyagala ndala nga twongerako tiiki ekintu kyenkubiriza President Museveni singa aba akomyewo ate nga nkikakasa nti ajja kudda abavubuka bafunira emirimu ensonga nnene nnyo mu bavubuka abaana basomye naye emirimu gikola ki gibulamu yensonga lwaki mu kaseera kano batusumbuwa nnyo lwa nsonga nti asomye agenda okunoonya omulimu ebiseera ebisinga tebagikola ki tebagiraba ensonga eyo abantu abasemberedde President Museveni ndaba nga nsonga nkulu nnyo eri emirimu ayongera amakolero enguudo ng'omuntu ne bw'alima mu kyalo ewaffe e Butambala nzaalibwa Butambala nnyabo nga omuntu w'e Butambala talina kyanoona Kampala wabula ng'agguddewo ebibuga mu bitundu eby'ebyalo bw'aggulawo n'aleeta n'obujjanjabi ne amasomero n'ayongerako bw'ayongerako ku masomero ku byenjigiriza nga luli kubanga kati bibaddewo naye abamu ng'abasomesa babituulira batandika okusaba abazadde obusente obutonotono Pulezidenti bw'anaakola ebyobujjanjabi ne bifuuka mu muli maaso ne tubeera n'amasomero nga malungi ne tubeera n'enguudo nga nnungi nga pulaani ye bweri nkimanyi ne NADS bw'azitwala wansi mu community kijja kubeera beta buli kintu kijja kuba kirungi nakati saba abantu bakalulu ogambe likuwa okusalama wa salama akabonereko ki basi bannange nsaba abalonzi bange amanya nakate Florence akabonero basi bakulonda lunaku ki ennaku z'omwezi nga 25 January nsaba abalonzi bange okuva mu Kosovo Nakinyuguzi Kalani Kigagga ne Boston mikwano mukeere nnyo mujje musuula akalulu kange awo wonna we tulondera polling station ziri 5 zogere polling station ziri 5 tuyina ya Kosovo zone eri yokka separate tuyina abakalani tulondera ku Gloria n'aba Boston tulondera ku Gloria Nakinyuguzi ne Kigagga tulondera ku Mukisa parking mbasaba mikwano abaami n'abakyala n'abavubuka mbasaba mummanyi ndi mukyala mukozi ate ow'amazima omwenkanya ate kubiira nkimanyi nti nja kukolera abakyala nja kukolera abavubuka emirimu gye giri zibbasale tujja zisaba kubanga gavumenti erina zibbasale kyemmanyi ku gavumenti yaffe nti bw'ogisaba n'ogituukirira bulungi tujja kubasakira bulungi mukama nga ye mubeezi waffe mwebale nnyo mwebalire ddala 2:21 program bagamba kinange Queen Jennifer ku Star TV essaawa 4:30 mpaka essaawa 5 embeera ya gayaŋŋano embeera buli omu ayogera kiki kyategeera kyalanga nti kino nkisobola nange simanyi naye tujja kubalinda ku lunaku luli tuva ku program bagamba ki Queen Jennifer nkyaliwo nnyo kujjukiza muna Uganda nti obulwadde bwa corona gye buli covid-19 atutte abantu bangi abantu bagenze batuva ku maaso naye gwakyali omulamu kitegeeza ki nti kozesa ebyo ebiragiro minisitule y'ebyobulamu bye yatulagira social distancing tokwatakwata
tomala gawahaga tomala kola byonna ebyalagirwa minisita ebyobulamu ate mu kaseera kano nga ddala tugenda okulonda obululu tubwetaaga ate ne bannayuganda abaffe onalonda oli mufu kitegeeza ki nti weekuume obeere mulamu otuuke ku lunaku luli mulindwa sebo neesiime okusanga nange nsanyusa okulaba nga weewombeese nnyo akalulu katidde akalulu sikatidde ennyabo abantu bampagira nnyo bakuwagira nnyo ennyabo gwani amanya n'eddoboozi nze bampita birungi Arthur ennyabo wavaawo okujja Kampala birungi Kampala kwenzaliddwa wozaliddwa nsibuka Kanungu my home district naye banzalidde mu kibuga Kampala kwegambe Kanungu n'obivaako ngendayo kulaba ku bazadde naye wano wensimbya amakanda nyabo njatandikira eri ewammwe mu kyalo ekanungu mwami birungi ebyekanungu byonna biri bulungi ng'erinnya lyange biri bulungi ng'erinnya nyabo ate ebyekampala nayo biri bulungi kubanga ffena tuwagira President Museveni okulaba ng'awangula akalulu kano ka abiri mu gumu okaisani kisanja kuna mchezo kisanja hakuna mchezo. Okay. Biri abiri mugumu program bagamba kiranga Queen Jennifer ndine birungi atubuli yava mchalonga biterevu agamene Kampala biterevu kakati birungi kwene embeera gye tuliko botunulira duka fe tulina mukuti abantu bagamba abamu baleseyo family zaabwe mu Christmas bagamba okulonda kumala kugwa lwaki olowooza nti akalulu kano lwaki kale usiggo olowooza bannayuganda balowooza nti akalulu kano kagenda kubeeramu embirigo nedduka nsooka kukubiriza bannayuganda mwenna okutwaliza wamu ne Makinde gyensibuka n'abakulembeze b'enkulembera nabe Makinde nti lwaki ennaku nga 14 z'omwezi guno nsonga ki gye tulina kusoosowaza ng'abakulembeze mu Makinde ne Kampala n'emiriraano okutwaliza wamu nti His Excellency Yoweri Kaguta Museveni birungi ki byatukoledde nti bw'okuba tooki emabega ne sitole ez'abazadde baffe ze batugamba abamu tuzisoma mu bitabo tuluyale ng'abannayuganda tetwagala kuddaruddawa kudda emabega. His Excellency yasinga akyali muto titwagala mbo birungi neerabiza nkubuuzizza lwaki olowooza abantu balowooza kana akalu kagenda kubeera ka musaayi lwaki abantu gye tuyita bamu balemeza ne famire zaabwe mu byalo baganya ozikomya mpaka ngaokulonda kodde gwe ekintu ekyo okiraba mbu okikuba mutooki kiri kitya ekintu ekyo nze nkiraba nga ku lwange nti bw'okozesa olulimi olwangu olumaketinga munnayuganda tujja kubeera mu kalula k'obukakamu okujjako nti oyo yayesimbyewo ayagala tuza mu kuyiwa musaayi yaleetera abazadde baffe n'abaana baffe betuzadde okuddamu oluyale okuleetera ensi yaabwe okutajayagaliramu obulungi n'enkubiriza munnayuganda ne Makinde ne Kampala n'emiriraano okutwaliza wamu nti tusabe akalulu tutye amateeka ga Minister of Health getaddewo tuwagire His Excellency Yoweri Kaguta Museveni tulabe nga tutambula door to door campaign tuleke gathering special distancing naye akalulu kaffe ffe nga bafulaga beara Kampala n'emiriraano okuva Makinde ne Rukuli gyensibuka tuwagire His Excellency Yoweri Kaguta Museveni nange birungi Arthur omwana we w'ensonga atumikako nange nga mundabira nga ddala ebiro nga 25 nga bituuse abiri mugumu program bagamba ki birungi weesimbye ku kyaki nyesimbye ku kansala LP3 ani abaddeko wabaddeyo Sawamaso Julius yanze bakalulu muganda wange bwondaba naye olwaleero ngenda kujjayo lwa nsonga nti ebyokoledde abantu babiraba nebyotakoze naye nti bwemba nga mpiseewo unopposed mu kamyufu ka NRM kiba kitegeeza nti nze eddoboozi ly'abantu era bwemba ntuuse Makinde division nga Rukuli ward A Luyale birungi Arthur nze eddoboozi agenda kutuukiriza amaloboozi gammwe agenda kuzibukulula enseke zaazibikira kubanga kanso gyengendamu bamanyi birungi ennyabo ogambye weesimbye Makinde Rukuli Parish kubwaki kansala LC3 Rukuli ward A yes Rukuli ward A evaawa n'ekomawa Rukuli ward A erimu Upper Konge 1 erimu Upper Konge 2 erimu Kagoda ne Serowaji zones omulabi wa program bagamba ki ebigambo bino bya birungi Arthur si byange njagala mbimubuuze era tu answer lwaki olowooza ogenze n'okona kantu koyo gwogamba nti yakubbira akalulu lwaki ogamba nti kati ku luno omulina bwakuba kuvuba ogenda kuvayo nekiri kiri ekyenyanja ekinene kubanga nti singa amaanyi tigali mu bantu
birungi asa bwe mba navaayo nintayita mu kamyufu abantu ne banteekamu bwesige era abantu bye bangamba nti bagamba nti luyale erinnya yantuma birungi yali muzadde mulungi kubanga yalaba nti ebirungi biri mu nze so n'olwekyo nti eyampangula singa eti yakola bukujjukujju lukuli parish onokutwaliza wamu yali badde ng'eri mu maaso bufunze bakuwangula bampangula nyabo kati n'okomawo nenkomawo kisanja bakomeddewo ku ki kino ekisanja kola mu kyezo nze nkutte bendera ya NRM era manya gali waggulu nnyo birungi alume era tulindire ennaku z'omwezi nga 14 ensonga semasonga okusosowaza okulaba nti ebox za His Excellency Yoweri Kaguta Museveni nga zijjula era bannamachinde mbakubiriza nti singa nga 14 President Museveni awangulira waggulu mu Machinde ennaku z'omwezi nga 20 ba road councillors ne bawangula ne meeya waffe Rwagadi ennaku z'omwezi nga 25 birungi agenda kulumira ddala abange birungi agambye musoke muteeke ebbali musoke mujuza ka President Museveni ye waluvannyuma oli waddi nze ndi wa 25 nga January ng'amaze omwana w'omulaalo His Excellency ng'amaze kuwangula kalulu 2 program bagamba kinange kuli Jennifer buli lwakuna essaawa 4 mpaka essaawa 5 kino ekiseera twakirwayo okubeera nga tunoonyeza bannaffe nga tugezaako okulaba nga bafuna obululu ate nga tulaba n'amaanyi ki ge balina era na biki ebibaleeta. Amanya agange nze mukyala Kunihira Lona Kanyonyuzi chairperson wa Women Council Lukuli Parish then ate nembeera chairperson w'abakyala mu Upper Konge 1 lulimi ki olusinga okwanguyira? Luganda bali mayiru kutabula twogere luli olulala abantu baganda mu lulimi eno tuli mu Buganda era gye tukulembeera ki ekikulese ekindeese ekisookera ddala mbadde ku Lukuli Parish nga Women Council nga ndi ku level ya LC2 naye nga ebizibu by'abakyala bingi ekisingira ddala abakyala baffe tetuba traininze kubeera nga bafuna access ku programs za government zeteekawo ekyo kizibu kyamaanyi nnyo kyekisinza okundeeta okusobola okulaba nti training abakyala tubakolera ebyo ebitabasobozesa kulaba nti bafuna mu government ya president waffe. Mukyala Rona abantu bonna beesimbyewo balina manifesto yegamba etya? Manifesto yange egamba nti nze abakyala kye nnina okubakolera nina okubeera nga nsituwalinga future yaabwe kimu era nga nina okuba traininga okwekolera emirimu so si kunoonya mirimu kugikola okutraininga abavubuka ebyo bibiri emirimu n'okubeera nga mbakulaakulanya mu byenjigiriza kubanga abamu tebamanyi kuwandiika mannya gaabwe naye ate nga bandi badde basobola gwe nga kansala gwe bagenda okulonda olina okukibakolera kubanga program zibaayo ku KCCA naye tezituuka ku ground era bwe buzibu bwe tufunye ti abakyala n'abavubuka tebafuna services wansi yensonga lwaki tuvuddeyo tusobole okuyamba abakyala n'abavubuka mu bitundu byaffe. Gogenda kukozesa bwangu ki Bukirwa Rona? Kunihira bagenda kukozesa bwangu ki okulaba nga ebintu ebyo bituuka kubanga abantu betuyita buli mpaka ebintu bya gavumenti banaayita ebikutuka no kati bwogamba eyo Lukuli eyo waliwo olwembira ebinyanga bigira du banaayina bikuba n'owulira ng'emmeereko waba mwana ng'atula kuvaamu kulinda bulinzi bwa lugulo oluguudo luwedde kaakati ekirala ombuuzizza nti kiki kyogenda okukozesa okulaba nti oyanguyiza programs za gavumenti okulaba nti zituuka ku bavubuka n'abakyala wansi. Ekisooka nze ndi mukyala ndudde nga nkulembera abakyala n'abavubuka ku village level nga naye siga nti oba nfuna omuntu na ampe wabula I train them myself. Yes. Where did you get the money from? Where I work, I'm a teacher by profession. So nfune omusala gwange nengula material kuba mangi bamugula tachi price nembayita mu holidays nembagaba ne tusome kino kituba tweyigiriza ngandaba weakness weeri wadde kansala baffe badde bakola yes naye ngandaba mu areas ezimu tebakola tebatuukiriza. Kati bw'oyitamu obusomesa obusigalako obusomesa sisobola busigalako kubanga bwe mba nsomesa abaana abato kati ate njagala kusomesa abantu bakulu kwegamba abaana abato balina namba nene nnyo ey'abasomesa eyo 2 program bagamba ki bino byakutuleeka lona wadde ogenda kuva mu busomesa kale togenda kusoma obusimanyi bwakutama bajja sosomeseza nnyo ekyo mukisonyiwa omulabi wa Star TV
kakati yogerako ku bizibu by'abasomesa begamba nti mukulembeze gwe bw'okomawo kino ekinzijenze mu busomesa kuba olina ensonga zezikujja mu busomesa nsonga kyo siina nnyo kinzija mu busomesa wabula I have a passion for my country and for my fellow Ugandans. Rhonda, if we go there, Yes. then you are putting me to another level. If you have a passion for your country, that means you need to teach the kids of Uganda to study well and love their country too. And the teacher, that's what you're supposed to do. Banange, Bini, program Bagamachi. Amanya n'eddoboozi nze Mugumya Mohammed. Mugumya Mohammed. Eddoboozi ly'abantu. Wano waliwo ba Bukenya, waliwo ba Matovu. Yaba muganda wange. Abaganda bye tiimu eyo eri emabega wabagamba ki? Balungi. Ndi kansala L3. Wesimbye luddawa? Neesimbye mu Kiwempe. Kiwempe kiriwa? Kansanga. Kansanga. Makindi Lukuliddi. Okay. Nina mu zooni 4 na mu Kiwempe, Tyaba, Yolamu n'ekkanisa. Kyekikuleeze? Ekinteezezze kusaba kalulu ka President Museveni. Akakuto kwagala? Maama nkyayogera. N'akange nkagala kuba President Museveni waba tamaze kulya ate nange nnyinza obutakola ki? Obutalya. Okay. Naye nina ebintu ebinnuma nga nze omuntu. Mbadde nsaba mbyogereko mbu twafunyemu obuzibu balanze ssente. Kati buli wogenda okusaba akalulu bakugamba tuwe ssente zaffe zolwakola ki zebakuwadde. So tukozesezza abantu. President Museveni agaba ssente n'azoyaza bafulaga bbeera naye gye zituukira butuvu obuzibu bwe tufunyemu. Kakati olaba no TV oli kuyaggwanga ate no program era ya President Museveni. Kyoba omanya kati mugambe ebigambo byo byagala gwe. Njogera ebintu bino nga sitya Katonda nga njogera eri ensi yange. President Museveni atulwanire kamenye emitwe eminene giri eri waggulu gye baweereza ssente zitatuuka eno wansi. Buli wengenda okunoonya akalulu nga fulaga bbeeyala baŋŋamba mbampa obukadde 20 ne bwe sifunaaka gafune bampa emitwalo 55 ezasookera ddala luuto yasooka waliwo ze baasomesa zitukola kaki situzifunaaka kati yenduulu akalulu mbadde nkalina naye obuyambi sikola ki sibulina. Kakati omwami Mugumya kojjange kino kiyinza okukuzitowerera naye ate njagala ansa yakyo. Naffe gye tukolera oba oli awo tujja buzzi tulage eggwanga nti gye tuli ate tuteeka okukolera eggwanga. Sente ezo bwe zinajja onaavamu enyalemu manyi bwe zitajja ogisigalamu oba ogivaamu. Maama nja gisigalamu kuba we nali nzija sajja kunoonya ssente naye njagala batereeza eddoboozi eri bagambe abantu baffe ssente situzibawanga. Abange 2 program bagamba ki ebigambo bya Mugumya mbiwulire Mugumya bw'obanga toli ku gundi nga toli ku kwebyo ogambye baddewo nga weesimbyewo okola mulimu ky'omulala. Maama ndi buloka amayimba n'amataka. Buloka amayimba n'amataka. Ennyabo. Mulimu ogwo. Ennyabo. Buloka maama mulimu gw'amaanyi era mpeereddemu abaana. Nina mutabanyi wange first born Kasozi Akiramu. Asomera n'Amagoma. Sasula $1,400,000. Buloka. Ennyabo. Nina abaana 6 abakazi 2. Sijja kubuuza nnyo ne waliwo ekigambo ekiyita kibatera okugamba bamafiya. Munansonyiwa. Maama oba ogwagadde ensolo gukuyigizaamu n'olaba ssavu kyeririyo. Wali essavu. Era nja gusigalamu. Kati bannayuganda kale tuveeyo mu bintu bye by'omunda ennyo. Bannayuganda naddala bw'oyagala okukiikirira obagamba ki? Mbagamba bannonde kuba yenze eddoboozi era yenze nja okusakira omuvubuka n'omukadde kuba nagenza okutunamu abavubuka tebannamirimu. Naye bwe ntuuka e Makindye nja kutuuka mu munene yenna sobola okusakira kuba nja kuba ntuuka ewa President Museveni ng'amaze okuwangula mugambe biki ebiruma abavubuka biki ebiruma abakadde bafunayo akasente. Taata wa Akram soka tutokerawo nyini biki by'omanyi ebiruma abavubuka mu gavumenti yo? Abavubuka tebalina mirimu. Mbadde nsaba President Museveni mbadde nsaba President Museveni atuyambe kati ngaffe abali wansi basobole otutuusaamu obuyambi kyekikulu tufune projekiti kuba projekiti eyo ebeeramu akasente tusobola okuteeka mu bavubuka nabo ne basobola okukola ki kubeera nga beekulaakulanya. Kati saa zino yenduulu buli gyogenda okusaba akalulu agamba sooka osabire osooka osaka akasente okaleete mu bantu
tusobole abavubuka okukola ki kubeerawo. Dr. Akram, oyogeddeko ku projects. Okimanyi nti omuntu obeerawo ng'olina ebintu by'oyagala okukola naye nga tobisobola. Kati tuyambe omusajja waffe, manyi tuyambe pulezidenti waffe, bwange waffe ffenna, nti project ezo zoyogerako, project ziringa ki? Wayonga ebyokulabirako gambe project eno kuba kwasobola okuba nga talina budde oba n'okuba omuntu yenna awawo. Kati nga President Museveni alina obuyinza oba alina ssente esobola otugulira ekifo tusobola okinoonya netumanya kiri wano, tugenda kuteekamu ebiyumba by'enkoko, atugulire enkoko tuziteekemu, abaana batandika okukola ki okukola. 2 mu program bagamba ki? Bwe nali nkulanze nga ndi muto emirimu egimu twagikolanga nga tegiriko kasente ate nga bazadde baffe bagituwa. Lwaki olowooza nti buli kimu balina kukuleeta? That's buba mu luzungu tukiyita giving you food on a silver plate. Don't you think abantu basobola okubaako bye bakola ne babayambako obuyambi okusinga okugamba ndeese kiyumba ntaddemu enkoko kuwadde emmere katolo bwe ziggwawo ne tuddawa olaba nga awo makati awe nawo tugenda kusembayo essaawa zino tuwali ntandikwa katutuse ku kituufu kyemadde njagala essaawa zino tuwali ntandikwa kati watuwa entandikwa eyo ne tufuna project tuteekawo oba nkoko then sente ezivamu tusobola okugulamu ekintu ekirala kibeera nga abaana tebasobola kujulwa. Era essaawa zino singa abavubuka tebakuba nnyo gavumenti. 2 mu program bagamba kinange Queen Jennifer, nze nja kugamba bwenti badde nga bambuuza mwami Mugumya Muhammad. Kino nkiddamu n'obuvumu bw'amaanyi nnyo. Okimanyi nti omwana waawo waali Akram gw'oyagala ennyo nga tomuyigiriza kulima ne bwakula ajja kuba tayagala kulima. Kituufu nkiraba era tuli balimi, era nze nnina ennimiro Mityana, naye sijja kutwalayo ate bavubuka bagende Mityana ku kibanja kyange ate nga gavumenti weeri ng'esobola tuteekamu akantu kenayogedde maama akasente tusobole okukola ki kateeka mu bavubuka. Toyanza ssebo toyanzeeke nange oli otya? Amannya go? Mwesigwa Sisse nanyini Smile. Sisse biki ebikuleese? Ebindeese njagadde nzize kusaba kalulu. Nga bwe bamanyi ewaffe bamanyi nga mami. Nze mami Munyonyo. Nzize kusaba kalulu nesimbyewo ku direct kansala Salama Sala Munyonyo ne Mulungo zoni ziri 2. Nsaba akalulu k'abatuuze kuba ndi VHT ewaffe nze nzize nkola ku bintu ebyo bwe bityo byakugaba butimba byakugema baana kukola ki mu zooni yaffe nga nzize mbikola njigiriza abakyala nzizeeko nga njigiriza abakyala natondawooko ebibiina by'abakyala mu zooni zange zombi 2 ebyo byonna bivudde mabega so si bikoze kati nti kwesimbawo nzize nga mbikola. Nina project zenkolagana nazo na ezigenze zimpa okuyamba ku bantu nga basale nga bafuna basale mu kitundu kyange Munyonyo. Nzize nga nyimirira mu bintu bingi ku mulundi guno neŋŋamba akanzije neesimbewo wangi okakasa kuki nti akalunja kawangula? Akalunja kawangula olw'ensonga nti abantu baneesiga abantu baneesigisiza okuva emabega nga nzize mbayamba. Nze ekimpisa mami kujja nga nzize nyamba abantu bangi abaana era ewange osanga wajjudde abaana n'abakyala. Kati saba kalulu ku lunaku luli abakyala n'abaami ab'Emunyonyo ne Mulungu nesimbyewo ku fulaga bera ya NRM era amannya mujja nga 25 lwennondebwa Mwesigwa Sisse baasi ng'otiikinga erya mami teririiko kuliko Mwesigwa Sisse. Nsaba akalulu kammwe nsobole obakiikirira nsobole okukola ku nsonga zonna ng'era bwe nzize nzikolako nga nzija mbayigiriza nasoma ebya gundi ebya ndi VHT ate nga nasoma value addition nzize njigiriza abakyala okukola ku bulimo olimo kwetandikirawo obulimo. Kakati nsaba nti bwe munonda mbe nga nsobola okujja ebintu waggulu ku division okwongerako ku bitongole bye mbadde nga nkolagana nabyo ebibadde nga bimpa obuyambi okuba nga mbadde nfuna basale ezo. Kati bwe nfuna basale kugombolola n'enzigatta ku z'ebitongole nja kuba nkola bulungi.
2 mu program bagamba kinange Queen Jennifer kandi bekubalala ate bo kyekibalesa wo wasimbyewo luddawo nze nesimbyewo Mutundwe Lubaga division ekitundu bakiyita Mbaawo zone ku bakansala L3. bakansala kozi bakola mulimu ki abakansala omulimu gwabwe baba basakira bitundu byabwe kyekyo kyokka ekikulese manifesto yange amanya nze Serunga Geoffrey manifesto yange njagala kusakira bavubuka okulaba gavumenti eyina ssente ezibeerayo eyo naye nga za kuyamba bavubuka kuyamba bakadde kuyamba baami naye olw'ensonga nti tusindika abantu eri mu gavumenti abantu abatamanyi kyakukola kugamba olaba ogenda kubanga obasingako ngenda kuba mbasingako kuba biki ebyenkizo byeweerabamu byeneerabamu maama kuva 2016 ndi muntu adiringira mu skilling ndi muntu adiringira mu mirimo gy'omutwe nsomesezzaako ku bavubuka mu Mutundwe mu Lubaga division kwetandika emirimu nyina project bagiyita Mutundwe Youth Empowerment Group tusomesa abavubuka okukola sengenge tuze tukikola nze nkikola ku mulimu gwa bannakyewa nga tebanteekamu yadde olwataano era ffe bamu kati President Museveni omugamba ki nze kyemusaba kulaba nga abavubuka atwongeramu akasente mu projekiti zaffe okulaba nga tugenda mu maaso abavubuka kye bava bakola effujjo n'okuba nga tebaagala gavumenti kuba tebalina byakukola naye singa babateekamu akasente ne bafuna ebyokukola obuwanguzi tuba tubulina. Geoffrey gwe taatawo yakuwa sente zatandika tebampa yadde olwataano najja neerwanako kati njagala ogambe abavubuka abalowooza okubawa obuwi nti basobola okutandika nga tebabawadde ate nga bawagira gavumenti maama okutwaliza musigambe nti baagala bawa buwi wabula baagala kubongeramu bakole olwedde balina bye bakola obutonotono bwe bakola naye nga baagala kubongeramu baagala kubongeramu akasente bakole baagala bakwasizaako kyogamba eyo embeera ereetawo bwegugunga obujjudde yes yebuleeta omuntu bwataba nakyakukola ebyo kyangu omubuzaabuza abakyamu kyangu omubuzaabuza n'omuntu babanga alina kyakola kizibu okukola kyokwenyigira mu bwegugunze tondaba kuva 2016 kuva 2013 sina bwegugungo bwonna nze mbeera ku mirimu gyange nkola sengenge nkola liquid soap nkola busawo n'okusomesa abakyala n'abaana era tolina musango gwoyinza kusanga kwero singa bampaabira okuva mu 2013 kuva lwe natandika project eyo 2 mu program bagamba kinange Queen Jennifer mwami Sewunga tujja mweyongeza Geoffrey ng'ate tulabye obanga amaze okuwangula tuva ku Star TV Queen Jennifer ekyaliwo nnyo bampita Kigwe Paulo kansala yasooka okuyitamu since 2006 nali nkiikirira Nsambya Housing Estate naye kansala wa NRM era sigivangamu sigisobola lwaki oyagala nnyo NRM mpa ensonga 3 zokka ensonga nkuliddemu NRM nzaaliddwamu NRM buli kintu kyonna kyenkoze nkikoleddemu NRM kale ate Museveni mwagaza ki ekintu kyonna abeeko kira lwaki bamukyakala kiikirira Lukuli Ward B omuli Kizungu Kintu Kibalama ne Zone 5 obululu obwo banona nga 25 naye akamyufu nakayitamu haili nawanenera ngenda kuyitamu kubanga nze kimanyi okuvanga bwe nakikolanga edda ku energy sector nze ebintu byenkolera abantu bange nga Nsambya Housing Estate kyenagikoleranga emyaka giringa ne bemba siriwo bannonda neeno kyendeese era nakitandise edda ajje bonna bamaze edda Sekirunga agambye ajje ennaku z'omwezi 25 wali nnyo okubeera nga ate abaddamu envuunula bibya 2 mu program bagamba kinange Queen Jennifer tova ku Star TV